Yanayi muri mutya muri mutya muri mutya mwasuze mutya no mwasibye mutya no inagiye muri munsi muri mutya muri mutya tutandike programu ya fewa nunji tulaga wa tugenda wa kyababadde ku Muhammad Seginya fans page mbatende kakayimba ako akayimba ako kabadde kankwatako nnyo akayimba ako kabadde akobwakabaka bwe lwenzululu kubanga tulina okuyamba abavubuka abaffe oba bakada abaffe abali wansi kukibayita mudaku muda bategedde kakati tuli ludda wa era tulaga wa kakati oba eggulire wano enadde ndaba naye ndoza siripulinti nze badde nga tadde wano nandadde mpuntinze peji zange naye tofaayo ndimanyi mu mutwe lyabaddeko omutwe ogugamba lyabadde lya monita yadiri kumutangalika amanti President Trump taina cha yambie ila ili Afrika tebimu kuata ko kukuli yaba deku monta zendiye na mwa Amerika ni kukuli yaba deku monta nendi agala nyo nendi agala nyo kereko akate kukuli deli nongalika amanti President Trump ono wa Amerika ebikwatagana mu Afrika tebimukwatako. Lwaki njogedde ekigambo kino ate nendeeta ekintu kino ku opening. Ne mbagamba nti mu Second World War waliwo omusajja omu waliwo omusajja omu bamuyitanga Alan Turing. Wamwali one of the most clever people. Omanyi ensi ezeebaamu abantu nga babakyagwa nnyo omusajja mugezi nnyo ensi Katonda agiteekamu abantu abagezi nnyo ennyo nga bagezi ate Katonda n'abawa amagezi okubaako mysteries zebakola okuwonya omuntu omu ayinza okuwonya millions of people kakati omusajja Alan Turing ojogere ku YouTube otegeko onoonye omusajja oyo Alan Turing, one of the most interesting guys. Nzo manyi, beba ndi mu free time yange, beba nkola research wange, beba mood yange, eri wansi wa moral, okugibustinga, mfuba nnyo okunoonya abasajja abagezi, ebintu bye bakola. One of the most interesting things, abantu Alan Turing kye yakola, yeefubira, omanyi Germany bwe yali erwana olutalo lwayo lwa Second World War, yakola ekyuma kye bayita Enigma. The unbreakable code. Naye nga waliyo omusajja eyo nga mugezi nagata zikange nekolo ba volunteer okuyamba bungeza senga teyali Alan Turing. I hope today twali tuogera mu Germany perhaps oba si kyekyo otaba bandigenze mu maaso emyaka emirala egi ebiri olwa Second World War naye abasajja bwe kyebateesanga walingo nakikuba. So communication here you break muje musoma ku musajja ono Alan Turing ku samare bobo jo omusomye baje kugamba nti ku lwo musajja oyo olutalo yalushoteninga emyaka ebiri lwaki nkwade ekigambo kyo nekireetinga ku kalulu akagenda okuba mu Amerika akalulu akagenda okuba mu Amerika kati ennaku munaana is the most important election mu struggle eyaffe. The most important. Era senga buli muntu yenna agenda okwebaka ng'osabira eggwanga kubaffe tusabira eggwanga lino. Tusaba Museveni atugireko. Mukama atugireko Museveni amutwale. Bano bamondo basabe baserwadda basabe bamulekeko bakayanja basabe bamulekeko. Ffe tusaba Mukama amutwale kubanga damage gyakoze ku ggwanga eryo. Damage. Pikirifu musajja omu damage yakoze ku ggwanga lyaffe omusajja oyo pikirifu so kakati
akalu kano Joe Biden senga akawangula mukama ngabo ali omulamu kajja kuyamba ffe aba Afrika abanyigirizibwa tekako mabukomi kutuyamba kutuyamba kututasa aggression za ba dictator ngaba Museveni tebe wano kutta abantu na ye zijja kutuya kajja tuyamba ne mu partnership yokuzimba eggwanga okuyamba Kyagulanyi na bagamba abantu abagobadde bagobera ebigambo bino nti honorable Kyagulanyi okuba nti mukwano gwa ba Amerika kikulu nnyo nga ba Obama omanyi ba Obama ba Republican manyi ba Democratic kakati Trump Republican naye bwaba mukwano gwabwe national building ya Uganda we need countries to come together as a Europe eza bungeza bungeza situma nyinyo as of now kubanga oyo musajja aliko mukwano nyo gwa mwami Museveni mwe I need umtima mubi naye na ye Amerika ukubo mukwano gwa Amerika kikulu nyo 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 national building na bagamba kedda ne bagamba nti oba mu program yange baya mwaka gumu ogwise ne bagamba nti omusajja president wa Israeli ya soka si prime minister president wise man be ali advocating ira Israel kufuna independence Truman yageza ko nokumugoba mataga omulaba ne bamala okuwangula ne bafuna independence ne beerwanako kubanga balwana emirundi ebiri eri ku ground bali beerwanako neno mu diplomacy mutegere politics eje gyakolamu temulwana mulundi gumu mulwana ku ground ne mwerwanako efuga bi neno international community ne balwanako kakati wise man nagende wagundi ewa Truman namugira nti Truman kati sawa ya kuzimba gwanga oba kino nkyogereko ennyo kisinga kanti oba nkiwemu ekiti kino kubanga ekikulu ennyo mulina okukimanya ng'ekijja kigenda okukolamu nti senga tufuna omukulembeze oyo ajja tuyamba bw'aba tataze kukulembeze Trump n'addako no problem we have to fight our way out kubanga this is an ambush we have to fight our way out at all cost naye nga tujja kuba victorious naye bw'aba bw'ajja amangu kukulembeze kijja kutuyamba ne mu national rebuilding kakati the state of Israel ne beewola ssente billions mujjukira programu yonna gyetubagamba nti fabali mu international ne kutuli mu Kyagulanyi kati agenda kufuma atanko okutambula ajja kubyogera nti wagenda kubaawo national rebuilding wagenda kubaawo okusooka employment and national rebuilding act national rebuilding and employment act eyonkulu nnyo nti buli muntu yenna okumuteeka okugenda okukola mwe muli eri the new deal eyokumakinga sure nti bano abantu abavubuka bonna bonna abatalina mirimu basasulwa ogenda okukola sizaawe nti simpa sente zainetulye mu kazigo kange nedda ogenda kukola kuzimba nsi nguudo malwaliro masomero okuzimba eggwanga so buli muntu ave mu nyumba agenda akole ki akole ate ebintu byakoze ataabigule kubanga jjukira tukyusa oba honorable Kyagulanyi yagenda kukyusa political system okujja mu RDC ugasiyo okugogola egyo emyala yaba RDC egyo akyuse abananyimisa okuba bizensi yaabwe amataka gaabwe mu kifo ky'okugawa abayindi n'abachina n'abantu bonna be bagabye bonna bebagiko bali babadize kakati ebintu ebizimbiddwa ate bitundibwa eri omunnayuganda ye capitalism sigamba nti kino ekibuga kyonna kyazimbwa kino kyonna kyazimbwa ekibuga oba kyaluwa oba ekibuga ekipya ekyembaale oba ekibuga ekipya ekyestoroti oba ekibuga Museveni yazimba bumola ate ku sente newole nazimbye kamola entebe wano kati
ashibaga kato nateka konaga ba Museveni byakoze no eri tebijja kubana bya cyaguranye fe nabana Uganda otegede kibeta the national rebuilding act fe nakuzimba gwanga ati abantu basalewo plani zikubiwe equipments ziretebwe mu bungi emere elimiwe lisibwa abantu okuzimba butonde bwensi okuzimba butonde bwensi okuzimba ennyanja facilities zonna kigenda kuba kyamanyi so buli muntu yenna yenna alina okukimanya nti kitu kino kigenda kutambula kitya bwe kityo naye omuntu anaaba mu state house aba mukulu nnyo okuwola ssente nti kubanga yize eri engeri gye yazimbamu ensi yaabwe okujuga nti is one of the most modern countries era gwali mukwano gwa America bwewola billion 10 ne muzikozesa ate ne mulaba engeri gimusasulamu nti ennuuni ezivudde mu nnyanja n'amafuta gaffe buli mwezi tusasula bwezit kusale zize baatu wa kulona bwezit kakatuzimbye kino tukimaze katugera kino kakati wano tukimaze nti kati twewolewo bwe tuti oba ezaffe tezitumala oba ze tujja mu misolo ezaffe oba ze tujja mu bintu byaffe tunasasulanga bwe tuti kati ate twewolewo bwe tuti ensi n'ezimbwa n'efuuka ngeri modern egyo gyonna emizigo give mu ggwanga obutakola emizigo boda boda byonna bigafuuma eggwanga kakati kyova nti mwami Museveni ekimusinga okumutiisa kati kiki akasajja kumulaba akasajja kakaloga ako kati nzomanyi ngena netunula ne mwapi kiki ekitiisa Museveni kakati okutuuka wano n'akatima kakabi kaayina kubanga nze mukubyedda alaali mukubyedda bulungi nnyo bwobayaga kutegeera Museveni bulungi nnyo osooka n'omuddako emabega katono nnyo bwoti noga kino yakijjawa n'omugamba nti kati kino yakijja Frelimo Mozambique ti kati kiki ekyaliwo mu Mozambique e Mozambique ekyo ekibiina kye bayita Frelimo Liberation Front oluvannyuma yafuuka party nga yedominatinga politics w'eggwanga era bali abaagikuba kuba mwami Museveni yalowooza nti fe tuli basiru yajja kuva eri ayonoona eggwanga nga bw'ayagala ayonoona bwonoonyi okwonoona yaddala kwennyini supa ne buli muntu ake n'omwana muto akiraba nti ayonoona bwonoonyi oba tamanyi kufuga oba amenye bumenya nti mukominisiti setetumanyi kugamba oba bimulemye tetiri amanyi kubanga yayina okumenya society kati oba bimusobere tamanyina kyakukola kyova ntiina okuvaayo tununula eggwanga lyaffe eggwanga lyaffe tutazuka kulinunula kukafiiramu tetujja kuba free nga ne Katonda ye mukulembeze waffe nga n'ensi yonna evuddeyo ku ggwanga lyaffe eggwanga lyaffe nga tumaze okugoba akabwako ka mwami Museveni ligera kuba dogi doesn't matter mugamba nti abamu bagamba nti simuvuma senga mutu senga mukama nga bwali omulamu nkozesa nnyo ekigambo ekyo mufuna omusajja oyo abadde oyo abadde owa iso kaka gwakutte Angola atutta Angola katukamwogeyo katono amututta Angola first of all kaka assa abantu natuka n'obbaliisa gonya mu nnyanja kyova nti Idi Amin bwe yali attanga abantu ng'abasuula nnammanve Museveni tayinza kukulaga jasu okuggyako safe house ezimu ngeze zaali ebusaabala eyo ze baagamba nga nti za kibwetere gye baasanga emirambo ebisatu ne mugijjo kubanga egyo abantu bangi nnyo bagenze nga babula kati nga abantu abaali ebusebuka be baakwata abayeekera baali ebusebuka Museveni atulage bwe yaba twayinga ne we yattira abo bonna bonna baabulawo otegedde naye omusajja oyo kaka damage gy'akoze ku ggwanga kati bamusukumya Angola either amupaaginze kubanga achina security details ez'eggwanga is a threat after is purged out of the system n'amuggyamu n'amutwala Angola oba amuddusa nti budde butuuse tabanga anaayogera ebyama kubanga abasajja ng'abo mubakwatamu beebati
Dumugati, oba do geda kalaba nebe kusiyo nyaka abili mburi ya biyona. Kationa, ya yogea biyona. Kwa hanga, omusaje watu koku munga maikati, atengu wado wamba sadangola. Ngeva damo tu gida avantu. Nemugamati, egwanga li, tayogeru wako, oyo mkule mbeze, president mulambo we gwanga. Ba mkule ya saluti avela antebe. Tayogeru wako. Ani ya mwala isi nisa yoku taba na Uganda kwa waweko bogera. Ani ya mwala isi nisa. Mungoza anti, ensio na katichirunjiwa na Uganda mwana batambu. Ensio na wetu wefana na. Nchwa mkule mbeza avela mugwanga. Ainobu yinza okuta abantu nge mbizi. Owe mbuzi. Owe linyanja mwala vipuli, owe mkoko. Nga Uganda mwumujati. Order from above. Ta. Ojeoba na oteka wali in the name of security. Hakati, wanuwetuli, musebe ni chimusobe ni chimunti. E chintu chino chintoro seko chitia. Chintoro seko chitia. Kwanga, Uganda, dream yange, yali wako jifula, a one-party state. Katalaba, nopu nge yongeze. Reopposition, ate jamu kuba knockout, afurume. Nopu egeda kuba mwami musebe ni mchivuli ya chino. Knockout wage. Sibili. Banaba gama ati chagwanya ajaku gezako mwundi gumo gusoka. Eyo mmasa demo go no. Wati magami nti echikure nyo echa okulonda kuno. Kukuru nyo. Na famaso tugatemi zati. Ne konta tuzina. Kancho gile kuruatu mwumseza gosto wa. Sengaona aba waka chanka nako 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 na. Nga Biden ya alimu ntebe wagumu state house. Chijia kutuwa mgilo kujia kwa mamisi. At any cost. Omuntu ainzo kumbu za watu. Kachanchogele watu. Honorable Chagwe, your people power has the best international political wing. Echiva ebweru. Nga bantu bama zoku imuka ebweru. Mugwanga. Nga bama zoku imuka ebweru ne mugwanga. Fiche tugele kusoko kora. By December to make together to make nga sure. Ntitufuna olukungano lunene by December. Okulonda kwa wano kwa November. By December nga tetunafuna kulonda kwa Uganda. Kute kumekina shuwa anti international community yon na. Antika tujita international community. Diaspora community yon na yon na. Eri well organized. Ena resolutions. Eta demo okusawa kwa abwe. Eta demo yuandi kwa abwe. Petitions abu. Zona zili ready. Mugene mkalu ya Uganda. Nanase tuli ready. Mistake no 7 wako la lockdown fego tuzuku kila ni tugena mkonferensi. Mutaiko kolo wafu. Mkama weyatua. Mujukirenti wa musibe. Amusumu laba weyo. Then. Tulabe mwami mu 7. Ye wa inaga amani. Katonda. Ye gagama katonda yamua musirikale. Agata abantu. Oba ya training ama jie miaka asatu. Oba na oba atamu. Okuve Mozambiki. Omuni mgue kuta abantu. Awo tuwagawo kwewe dada chiche chigina mumasa. Awo. Kakati tuwababa basajia wagama nchi wagira kuwala gira wali mutanka. I think people want you to read him. Ndote chino kubude wenina kanchi concentrating ekonyo. Bwaba mutisiri kare wa maje. Obo wa police. Ali kubuda wa Museveni kubude wuno. Obo munti ye nanga alimu kingdom zizona ngali kurudaru wama amemu 7. Kekali yaka ima kenaso soku wali kusegini. You are wrong. Rachi. Omusirikale owama je. Owa Uganda. Kowe mu Special Force Command. Kowele mu giso. Kowele mu eso. Kowele mu chi. Ekirungi choya gala chagwa nchaina. Rachi. Gwa maji. Nti okudimobilizing amaji ago kudamu kuzimba amaji amatufu agwe gwanga. Ogera kusoko osasulwe. Tota muna Uganda. Tota muna Uganda. Ogera kusasulwa. Mjibaita the GI Bill. Mujiba somese. Mwabasikala abali mumaji. Special Force Command. Abali mchi. Musome bintu bino mugira kusasura mulungi nnyo sibo sente buswazvu
mumitwalo ya dola okuva ku ranka joina wa osasula bulungi oli anagama chanatta abantu senga international community neyimuka kino kiddamu for the record senga international community neyimuka emeri niwe zinabe Mombasa zijja kutekinga olaba niwe nelembo Mombasa Mombasa Kenya ejja kufuna target yo naje kuba mu Uganda yonna kabanga kuba bote tetuwebase kubanga buli muntu yenna akoye Museveni bamulabe dada ebibi yako azikiza buzikiza gwanga ate kyo honorable Kyagulanyi amututte bulungi nnyo mulungi nnyo bulungi nnyo ngamugamba nti kankutwali mu kalulu kubanga abantu basinga bagamba nti ha mweyiwe mu makubo nedda yabagamba nti mulinda akalulu mugere mu kuba akalulu mukakume tukawangule ebidira birekere Kyagulanyi gwe kyeye kyakusaba nkiddamu bwegere okuba akalulu tokatya okakume bera kugamba nti social distance dayeka nedda kubanga ba NRM bo benyini benyini mubalabe bakuba akalulu wa nokunonya bo tebalina corona aha be batuka ku opposition ekona ubonabona tino kubyo overcominga kakati bagambye nti omusirikale toyina kutamutu wagwogera okuganyulwa wano ba middle class mu America tibata middle class mu America middle class mu America ojukutye mugisomeko middle class wechava beba abantu abava mu world wars second world war basa swa bulungi nnyo mu GIB nga toyina mita nga tose bantu bono mala olwo okole investment ayagala kudayo okusoma osome ofune ttaka ofune nyumba okole investment nga bannayuganda abalala bonna lwaki one of the avenues honorable Kyagulanyi zagenda okukola people power zagenda okukola nope nti okusala emisolo egyoole gya Uganda Revenue Authority nti giri waggulu nnyo gigera kusalibwa almost by a half so that buke nyini kenyini muna Uganda ofuna sente Uganda efuka regional market nga wewa Dubai haito wakezeke Dubai wawa jie Dubai mja kuchi gawati Dubai is a regional market katale oyete bintu awa yawa subula awa gede Sudan yawa subula kekakodio unti gwaya nebwa buli chitu eshi gede okoye wababu subuzi ogea kufuna sente emisoro giri wansi nga ekyagalwa nti gwe munansi leta ebintu byo container oba ozijje China oba ozijje Korea oba ozijje America oba ozijje oba ozijje Japan oba ozijje gwe funa sente kubanga sente Kyagulanyi ekyagalwa okugoba obwavu buli avenue yonna yonna egera okukolebwa yonna kugoba obwavu gwe avesu agede Congo asubula ku gwe n'agenda uyu Museveni atandise n'okukola enguudo ate nga honorable Kyagulanyi agenda zikubamu fezi nga birungi nnyo otegede kakati gwagenda Kenya ajja kusubula ku gwe gw'ofuna sente kubanga ekintu ekyabuwazizza ennyo abantu gy'emisolo wena kukuba omusolo nga mazima gwe nannyini sente bw'ojjako ne rent toyina kwosigaza ne bwoba okosa emitwalo 10 egya dola ogeba okumaliriza omwaka gumu ng'ebiri ng'osigazaawo 3 oba 5 nogatandika mwategedde kati zisigaddewo kanoonye ekyeyo kangwemu ploti noonye ekyeyo ngende mu mawanga amalala kakati kuno okuinvestinga mu mayumba kujja kuba kuweddewo kujja kuba kwa kuinvestinga mu factories mujjukire nti kasita ofuna sente ate ne economic system ng'ekyuse neri plan Kyagulanyi gy'ayina ey'okuleeta abainvesita abatuufu okugoba bano abanyuunyunsi nti gw'ogera okuba omukozi tetusobola kugaggawa yaffe ng'abaddugavu nga bannamawanga bebalina means of production and export and sales ffe nga tubakolere tetusobola kugaggawala ebiina Kyagulanyi byagera okukyusa bw'ati nga gwe omanufacturinga
gwo tunda ebweru esere sigamu gwe omuyindi atunda kaungezi bwama okutunda avungisa sente za dola kusawe mu ofisa abagalawo ezo naziweza zamaze okutunda ziddayo e India otegede engeji baudamia mu Africa ebyo nabyo chagwe byage okuchusa. So, ebintu bino byonna byonna gwe omusirikale bw'onotta abantu ojja kufiirwa kyansi ate naawe ojja kukolebwako kubanga yonna gy'onoobe oli bw'anagamba nti tanka iyo gisimbula otta abantu ffe tujja kuba enduulu mu lockdown tetwebase kyova nti bunaku tutunula n'amaaso amawogi bwe gati ojja kukafiiramu. Kwa example, kwa msirikali, oba ofiirachi, nge gwanga ni tununula, oba ilinunula, lidiyo kwa gelo bifu na muna wana wana wazuko. Mchifocho musara, gukuma mafuta, msebe ni garwani, na wana we, gaga gwanga. Ochegini, takati, echo, nchimaze. Takati, tugere kuchino, echilala, ukodi wama mi msebe ni, buwakozesa, bwako tumenze nze katunulira nya akasajja ako kuno kagera kafiramu ha ga wawa gule lili no lili wano lya monitor ligamba President 7 on when is the flagged of construction of works of the Lenkenywe Apache Road 90.9 kilometers Apache lira to Palanga Road 100 kilometers. Development comes barely 1 month after Daily Monitor story highlighted the plight of taxi drivers playing Lira Camp Lira City Apache Route. Hakati, buli waba wadde wabeera wa akalulu. Buli wadde wabeera wa akalulu. Eggwanga lyekane livunda omusajja oyo. Kati mwaga okutegeera difference between Kyagulanyi ne ye. Engeri Museveni gy'ageze okulumba n'avunza eggwanga lye n'ayituusa ku point eyo. Buli development hiyo na mugwanga ebadde ya kalulu mwabe na mutamba ngenda kubakolera kina ja somalist mbakole de kino ne ngudo zo zinyine zo mugamba za akola e center azija mba China zo zo neziva misozo na zigena mu maji echo na zo ndo echo ndo na kizem konja kuchogira ko pan african movement nenja kujogira ko katono kaka njiji kido nenja kujogira ko ntubwo wabadde wabagera okubera waka lukati yatali sedde yagambye bano tebali kuba kalulu ya ali wabweru ku radio Northern Uganda Kyagulanyi mu containing yano mu Buganda Kyagulanyi kyalina okukola kino munyino kimugamba kasita kuno kwalira hiyo na ya ino kugenda mu kingdom zezo nga bwe yagenze mu ya Buganda agende mu ye Rwenzururu agende mu ye Tooro agende mu ye Hoima y'abanyoro agende mu ne chiefdom zizo na kwangu abirabiye nti abantu onaka tubamaze okuzuka bintu bino gasiya bamaze omulaba difference between Kyagulanyi ne mama Museveni olina amala okutta abantu emitiyana oba n'okuba abantu kiboke embi ennyennyo Museveni n'ayoka yeekangaza nemuligaira wano alagidde inspector wa general police oyo mukoleko ekyo bagera okumuzuula ng'ate bamutransferinze kiro bamututte masidi Hoima mu Banyoro abunyo kabako mayo katikyo binyo nabagato bimutwale se twetaga kati the difference between Kyagulanyi bine bitwa ino abali mu kingdom zote kukubima ni bayimirira ni bagamba abantu babikwanga edobozi yabwe kuru nyo yeli basumula mu bumbula tewetaga kugoba musirikale wa police mu Kyagulanyi omusirikale wa police owa kingdom mu federal system oba mu safe government mwe mu mulonda kanchi dem tava Kampala tava mu state house Entebbe mfacho gobo wa mu 7 gwarese option B ku voting ya damu 7 nokuma abantu bonna bonna wateli mu ntwa bataga bwa kabaka bwa mu Uganda kugobera dala system nti mu system empya omukuru wa police alondebwa bantu ba mu kitundu era mukama we yaba governor ye katikiro kwanga variation egera okuba mu kitundu kino nti mu conferences ye zigera okuba mu Uganda wajja kubaawo nti kingdom zizino
ziteka mutya mu constitution yempia ya self government era bakatike banalonde bwanga batya banalonde bwanga batya alebo nyo baga mati fe katike wa tunamulondanga bwetuti wawa Lorenzo Lulu tunamulondanga bwetuti beba mulonda ntikati mulonda abantu bana ne bajja abagero kwesimbao uchiko ne ruba semba olwekitundu ekyo ne kabaka wawe naba semba abantu bagira ne bamulonda ne muga tukulonze nga governor wa myaka ena obe etaano obe esatu okiwulira ebyo bye bigere okubeera mu conference zizino ez'emirembe kubanga mujjukire nti Museveni yeefuga eyiye gijja mu Frelimo e Mozambique n'abiko periku okusamula mashero n'abiyeta n'abaana olutalo mu kakodyo ke kamu n'abiwandika mu 10 point program n'abiyeta mu NRC n'amala okubijja mu NRC n'abiyeta mu constitutional assembly kati byafugiramu eggwanga kyova ti buli kizibu kyonna kyetumye ku ye yeewa obuyinza lina nnyini ggwanga kweyagamba nze eggwanga maze olinunula kati ngenda kulitereeza kakumusabe alina ekigambo kyeyogedde ekirala etakiika zenina Museveni na ineshi gamo cha yoge decha. Na gamba nati Africa under the NRM the NRM nti under the NRM Uganda maya Uganda is now peaceful. Kankabaya gaka antuka no. Mayi nze mugubeda ne muri nyaka ge ne mugantyo. Obano bana abantu bakyasi waza bana bantu bakyasi wazoza nti bakyali basiro nga luli bwe yabayitanga nti basiro kambabuulire kaka nono njadde njaga kabasomera bawo omutwe mugende mugusome kanga bawe kaka nono kaka nkatadde oba Kaka no one, what is it? But you are going to come out with me, Karabi. You are going to Africa. Okumemia Kavitano, Yadi, a fugi wabuida, Museveni, Yale, Semirende, Africa. I'm trying to cook up a hanging and you get a one that you can see to gain Zeko. Kakati, Nti Yaros, Nti. Ye chakoze chekiterezeza Afrika. Nemubuza nti Afrika kia chaji tuusa. Kwa Museveni ebintu bidebe nabiyo. Mwa imu Museveni chuba abanyo kuno kulai mwze mulaba nyo. Chichi chawa tegeza ayaganyo kuwa okumanya nti opposition yekola chila strategy ya yu enichi. Part of Museveni chintu chakosa ye siyasa. Okulimba omumwago gulimba ngogo omusota bwe guti kati kangulimbulule nti Africa ekyakuleetera emitawaana nakyo kankyogereka eddakiika ntono Africa ekyakuleetera emitawaana kyali bwe kiti entalo zaffe ezitaggwa okulwanagana ffekka mu bwakabaka ne mu ki zezaakuleetera abazungu otukonalizinga abajamani abangereza abaki kutukola zingi baba yindi na ba China na ba chi Afrika bwe yali eva efuna independence kwawe Nkuruma mujye musome nyo kwawe Nkuruma mutegere damage yakola ku Afrika kwawe Nkuruma yava wano najja mu America na asome myaka 10 na ba political system enungi yali mu America na asoma na economic system enungi yali mu America education system. Niyo kwaga okweyagaliza yeka ng'omuntu n'obuyinza obw'ekiseera ekitono. Bwe yatuka okulwanira independence eya Ghana. Kwanga bino n'emivuyo gya Africa after colonialism eva ku Kwawe Nkuruma. Kwawe Nkuruma yakola ki? Mistake. Ya adopting policies enkyamu eza Soviet Union. Ensi yali eri divided. N'agamba nti the best thing for Africa, it's going to be socialism or communism. Ngabo laba nyerebe yakola
neyetondo oluvannyuma mistake wezava batuva mu colonialism senga kwawe nkuruma mu pan african movement kwa Museveni yewana nyo mu pan african movement yana ne 10 point program mwechiri nti mu 10 point program nti buli nsel enonu dua su pan africanism ejja kununula endala ekyali mbusibe kati onaba agenanga mu conferences za kwawe nkuruma mu Ghana banyerere bonna abantu abe Zambia abe Mozambique bonna bebanunula baadoptinganga policies enkyama abe Mozambique bonna yeyigira efujjo ine eri enfuga ebi mu Afrika nti Afrika eva mu mitawana emifu ate yingia mitawana emifu eyingia side senga kwawe nkuruma yalumire eggwanga lye nateeka mu capitalism ne mu federalism. Development today mo Africa ni conflict zaga desi ni totally different. Kati Museveni agamba nti kino kyabalimba abantu nti NRM erese mitawana nga ne NRM yongedde mitawana kubanga ya adopting a policy ze nkyam. Ne zize mabega ensi zona zona ze Zambia, Mozambique, Namibia, zona Tanzania, Uganda, zona kuli mabega. Ebyo Museveni yagamba nti kiki kakati wagamba nti Museveni NRM yalese emirembe kinakudde kuba oluyimba luli olwasoose mpuliriza nnyo wiiki eno oluyimba luno olwa lwenzulu National Anthem ne mu National Anthem yaabe bakaaba baagala self government so mwabe lwenzulu mufube nnyo muda ku muda okusomesa abantu teri kubalimba nti waliye ekintu ekirala kyonna oba mugisha muntu oba yaani oba simanyi baani teri kale eryeki ebanunule baddize ebyammwe kyagulanyi nuupu buli lunaku lujja kubanga kuyimba nyimba zammwe mwabe ttoolo nina okuyiga ekintu kino nti eggwanga lyammwe okuddawo okutuuka kujja lina genda nuupu abe Bunyoro abe Buganda abe Busoga kwanga ye abagamba tulina kugenda mu conference tutereze eggwanga tulizimbe ye n'agamba nti emirembe mu Uganda ng'abe lwenzululu bamuwanda kalusu kabaka bwe takkirizwa kugendayo yamusiba akabwako kaamusiba osa abantu be kikyamu kibe endera ya lwenzululu okuyimira awamu n'endera ya Uganda mu self government mu mirembe kubanga Africa efugiddwa against its will mu Buganda bakusaba federal balina gisa bagwa kakadde weekati eno kadi balina okusaba federal kati weekati kagibawe kamuzeeyi ako kamuzeeyi Museveni kebalina okusaba balina kasaba kalese emirembe NRM yerese emirembe NRM yerese emirembe Africa yali efugibwa for the last 500 years abantu bafugira ku mundu obasiba wone ekintu kyenali kyenaga kyena ekyateseza n'olumba political party party namba n'ogirumba political party n'ogirumba misana tukune polisi yeggwanga n'amagye ekyo kijja kuva mu mikono gya gavumenti eya waggulu nga tekikyakkirizibwa tekyali mpa kyakikkiriza kikola amagye ago agalumba ne poliisi obuyinza buddizibwako ne buweebwa abantu tekikulwanyisa naava wano omukyala owa nuupu embaale poliisi n'amagye ne bigenda mu nnyumba ye ne bijjamu ebipande bya campaign legally nominated ng'agera ku campaign trail legally poliisi nejja mu nyumba ye nebitwala NRM erese emirembe kubanga NRM etekuba dominant party kuleka kadie kali kati kazukala buzi okusiba kagamba kati nkyogenda wano kati nkyogenda wano otegere kati wawa kiki nadendaga omumanyi nayagadde nnyo nyo okwogera nyo naye nempisa waya nadde njagala nnyo okwogera ku kaseeseeyi
kaseseyo nazimba yedwa yo wagureyo ekifuba kita kabingo wagureyo edda nali nchaino mu construction company ya wagure baitanga yo kabingo nazimba yo waguru wanyo nenga nsinungi nyo nti ebibira nga tuddawo tuzawo utonde bwensi ekyo kirimu program eri mu act eri eya national reconstruction and employment act ekizimbiwa kyekiweebwa state yeyo federal state yeyo oba amasomero gamaze okuzimbibwa ne gagiweebwa oba amawaayo ne gagiweebwa oba nguudo ne zigiweebwa mujja mujja interstates zokka gavumenti eya waggulu zeekwatamu zo ne zisigadde zaabwe buli kikoleddwa kitwalibwa wali gyekiri mu national reconstruction act eri and employment act eyomuntu kumigrationi nti obutonde bw'ensi tetujja kuzimba buzimbi people power tejja kuzimba kyagula mutagera kuzimba buzimbi bintu oba nabiga tebagera kuzimba bizinedda emiti emirungi okugisimba ebintu ebi omanyi kaseso balina ekintu kibakola mweka kibakola balya nnyo enkima balya nnyo enkima naye ati nendowooza nti bajagala naye waliyo ekintu ekya kinaabi ekintu ekiyinza okubeera nti waliwo emiti nadde ntunulira wiiki eyo nga nsoma ebitabo byange naye ntunulira Spain Spain balinayo ensozi ezifaanana ddala ng'ezeerwenzooli ne climate ng'eyeerwenzooli waliwo embizzi munsonyiwemu abasiraamu naye ekintu kino kya ttunzi nnyo kubanga tulina okufuna ku ssente nze sigirya otegere kati waliwo embizzi ekika naye nga eyina patikula emiti gy'erya ate ng'erwenzooli ogule mu bibira wagule rwenzooli zikulayo wayogule vamu eno rwenzooli wa bika bibiri waliwo abantu be bakoma ate ne wabayo ne wagule egyo omuzize gigugwa ne wagule egyo emiti ng'egyo nagyonna kubanga ensi eggwanga ligera kuzimbibwa ate lisimbibwemu emiti mu billions and billions okontrolinga obutonde bwensi kubanga bwetunatandika manufacturing tuteeka okumakinga sure nti tulina emiti mingi nnyo nga industries zaffe zikola kumakinga sure ate tetudamaginga nsi yaffe nga bw'olaba China kubanga kyekizibu kya manufacturing nga bw'olaba China nti America kyeba tebaagala nnyo ku manufacturing bo pollution bagitiira ddala bagikontrolinga nnyo naye nga kati ffe bwetuzimba ebibira ebyo n'emiti emingi nnyo ebyo mu nsozi ngezo kati ne tuleeta obuntu ng'obwo baŋŋambye ekkira emu ey'okugulu kwegundi nga bagirongoseza bulungi balina emitendera gye bagiyisaamu ku international market yegula dola 14 okugulu kwo kabizzi kali awo kaddugavu naye kabeereyo mu Spain waggulu eyo naye kalina emiti gye kalya givaako ebisigo ebyebyebyo mu sizoni emu kakati negifuula nti ennyama yaayo ebintu ng'ebyo nebyona bijja kuleetera tejja kuba kuzimba buzimbi nti tetwetegereza aa buli kintu kyonna kyonna ekyomugaso ekimekinga sure nti abantu bafunamu ssente ennyingi ne basasula omusolo kijja kuleetebwa mu buli kitundu nti abeekaseese kibakolera nti abaaluwa kiki ekibakolera okusooka nti tobako omusajja omu gwe nnawulira alize enyaganya abalanda naye nze sibawalana nze baagala nnyo waba omugundi ono yagamba ani nali nsoma mawulire nakyogerako ba omwaka gumu ogwisoba ebiri Kagame yali awakala ne Museveni ngamugamba nti waba omusajja omugagga ennyo omunalwanda ava wano n'agula tobako yenna omu West Nile n'amutwala ku international market mugagga bifeekera ngaera Kagame yagamba nti ya sponsoringa abaagala okumugjako naye nga nti abantu baaluwa bino byonna balina okwagala okwembulesinga kyagwa ne baovalookinga abo abantu abaasaze eddiiro ne babawaanira ekintu kimu kumuteeka mu buyinza kubanga gwe mulimu gwabo abamugisha muntu abaleeta nti nfuneyo akafo kano wano nange nkolewo bwenti nedda omulamwa gulina kuba gwa kuteeka kyagwa nze si mukubira kikopo lwaki mukubira kikopo kubanga geemazima geemazima nti omuntu waaluwa owaaluwa ng'ennimiro yiye ettaka lirye buli kimu kyonna kikye
Aino kwe mpawali ingibwa. Alime tobacco ku international standards. Yee nyini ya mkunde mkatale kensiyo na asuomu solo. Mchifo chokuteka umidomani. Mchokufo okunafiyo walua. Tasarola. Baina kweta muna agula muhindi ya agula. Baina kweta mchina ya agula. Haa. Ned, aina kwa wabu murugwa walua. Na atunda. Na alima. Na teka otu cooperative union. Na teka. Niba tuwa yegwe, niba tuunda. Musente mpitilifu. Kati wano omusola bagantu matute. Tani weziti. Bilioni weziti. Omusola kwa ngeweguti. Mugumpi. Bebema woku tuunda. Mujukilaka kodyo kano. Aba hindi kebatu kwa samu. Tunyo nyunta. Aba zumu kebako soku nyunu. Aba dugavu. Ntibomu hindi yekaika. Nga yakilizi woku tuunda. Ewe. Gomu dugavu. Oli primitive, ojo yamba de kanzu, negari, lare, nogende wa patero, naguza, oguza patero, patero ya guzo mzungu, oba umindi ya guzo mzungu, ya tawa international market. Umindi ya akuma wana benzi, akuma wana kuzimba chibuga, oli Kampala, New Kampala, Masindi, Kasese, buneli jelimba vya wahindi. Katika kakodi yuka noko nako nako na people power. Kegele kozesa. Mifoto huko exporting labor za fe. Ogende Saudi Arabia. Ogende Dubai. Ogende wa. No. Mujia kwa angechimu Uganda. Echintu echila. Timino kumekinga shua. Immigration. Nine da chika antono nyo. Mveko. Immigration. Mugwanga. Museveni. Aji kozesez. Hii ni mwabani. Boso wa Museveni. Bosoma Museveni no mwetegerezo bulungi kati no kachigambe for the record. Buli muntu yenna yava mu nsenda najja mu Uganda. Na asenga mu Uganda tajja gowa. For the record, nchitale ku record temuchiali kile. Kuba be kuvo wala oba wavawa okujja kabali willing okudda ye wabwe. Kubanga ene sige gero kusimbibwa mu Uganda. Egena ku making a sure nti nsige eno yanga kansa abe Sudan abe Congo abe Burundi abe Rwanda abe Tanzania insige gendo kukoli wagenda kuba ekimulye kye example cha people power chovanti solution Museveni yagamba nti NRM lese solution mu Uganda is people power yagenda kuba solution nti immigration oloje tujjo kuwana yo buli kitundu immigration tuweena bana ali mu Uganda emu abali mu Uganda mu making sure nti chagula nigo mulonda kubanga baba leta wina leta abantu okuva mu nsenda nawe anga akuma offices zibagamba zigabe ndanga muntu one yajanga refugee na muenda anga muntu ya mu na Uganda gwenayi gumu na Uganda naji kumba no simba kagu abasajja omusajja damage jakoze kubanga I know kumenya society najiteka mu abantu abalala edachi kazi de tanes gadeyo walanga na tanse ngabuyise oli yampa daka zinde bade kuseke dachi kata zengino kumaliza ekintu cha overpopulation in areas under the NRM policy ya what the federalism ya decentralization echa overpopulation in areas chigera kumaliwao people power chitia ekintu kile chukuru nnyo omugati gwonna guli Kampala ekyo nakyogera ko na luli nti mu reconstruction ne development projects Uganda yonegera kuba well reconstructed nga tokyegomba kujja Buganda naye ngokkirizibwa nsi yo olya alu ekibuga kitemya kiti enyumba zitemya ziti e factory zite atenga zizo buli kimu kicho aruwa embare en overpopulation mujja giye abantu badde mu bibuga bumuntu ajja okutunda ennyanya mu kibuga buli muntu ajja okutunda amenvu mu kibuga buli muntu ajja okutunda muwogo mu kibuga okusika muwogo
tachaya na kujia kwa tana cha anona yo eno federalism bwe kwa mwa nze siza kera kumacha na nenga mati mvano ngeda New York mkole yote okujonga na abye moto kenunje nyo nze jenjaga okuje chichi mpozi nga nabye online nenga mati moto kenu umwendo gwayo mulungi nyo ateri New York kangenenda oba nsojigula oba kugenda kugula kamera zange New York nebuli cheneta gawano wendi wano Massachusetts wechiri nenga nzikirizibwa bemanya go kuvano gena mu New York eteka linamba nino right okubane driver's license eya Massachusetts mu New York okuma mwaka gumu nga njivugisa nina ba plate zange ze motoka awatali echo over mwaka gumu nino kuchusa driver's license yange nefune ya New York ni number plate za New York msone angu sasuri the difference between eventually you do take a mu conference mu proposal opi papa ya yoku teka mpoposo wacha gwenye ya yoku teka mpoposo nga mbivoti inge teri kubika kaku mtu mwaga ya chino echivundwe cha M7 cha enforcing ale mtu uwa mwaga ya chini echivadeu mwemu salawo so evi mtu binabiona mbio gira uwa M7 na ina academic papers wata ina tezisha atugasa tajia kudayo kutufuga. It doesn't matter. Oba ina, oba taina, tajia kudayo kutufuga. Buli mtu alina kusimba na kakongo, gusemba yo, netumute kinga, chagwanya gea mukba knockout, wedge, oba nupe gea mukba knockout. Mwama wata wati, kugeza hako, atuwa liyo chance yo kubi, no. So plan jeto la kuground, wetu, nikula wa kupepa wako, wetu, kubanga fatuku wa wansi, tuwa la. Tetugwa, nje haa, kati plan yeno, kati wedge. Plan yeno, wedge. Plan yeno, wedge. Msebe ni wageza kukola draw, then to get a declaration of principles. Wageza kukola draw, kuanga mutawano guwani wajino jonajo mafuta, ayaga ya msebe ni, bamu nyigiri zenyo, agetia, mba wogu inza, nye mafuta gasigamu familia, kuanga parliament ya gampa, nzina gavumbula, no, tajia gasigaza, mwarebu nyoro chino chechukule nyo, chemuino kuruani ida, amafuta gamwe, percentage ya mwe, automatically sigara bunyoro etakali amwe liba dizibwa buli chimu mwino okutegera omutawana ati guno omulundi mwabe bunyoro gugwa kufunvubira nti bwagama nti aleta draw then nga declaration of principles kuba draw eja mwena mwesibye muti baba people power ne bana Uganda mulemeddeko naye alemeddeko then netugenda mu international conferences neza Uganda netugenda mu UN kwa mtu jageda yo kuli betege fo pabali international political wing netugenda mu mikwano ja fe jibaidi nimgato utegede fe bya fe bibino bibino kwanga chagwa imumulaba musajja mu malili determined taswa kutunda nsi kukule kayo kubanga anunula bonna atina na fe fumani ge bakwa matufu dewe tunina na damu amani kyabantu benwani da kitufu nensonga bagitegira nti ebyala academic papers ze mumuzisabe muzisabe oba agya kufuga mumuzisabe zisina na kumusa academic papers zaki tajja ku the cup kutufuga musajjo tajja ku the kutufuga tajja ku the kutufuga ekimala agende ewa kutula kirenga alunda anteze chakonche jamuwa yamugata jamusonywa mu honorable discharge achiwulira kakati ngamaliriza mbagamba nti waleta draw era draw ejagwa saidi ya fe kuanga international committee ne banayigala bali kusaidia people power bona ebintu babira bati system mfu constitution mfu ebya majo kutta abantu bina bigira kujibawo police okutta abantu eyo kutugunya abantu egwane livunda lituka ku point yeyo obwavu obutako you na solution njibabu ulide, ndoza mplogu wa mwene vate nungi, njibabu ulide. Nzo kutuko kujano kumpeo, nengyo gira. Ngyo gira, ngi mumalivu. Mumalivu, nga sitia. Nogu gumu muundamu kama weyampa. Nchichitu chona chitufu. Wakua duo, tumuangula yomu duo. Kwa wakua duo, deni tugira mu United Nations. Nimu international community. Nga tujeo declaration of principles. Chino, china kuwa chino.
kino kina kuba kino kina kuba kino akalulu ena volongo togumala mukalulu konna konna kuba ku primary adibwamu akalulu akapya organize and supervised by the United Nations kwanga a option United Nations ejira in a conflict Ntikabale nyetie ebisoko gamatu musebe nabade ekola kolo kwanga bwa tele to commission ekwata empapula za hona ebo chakwe nezi waya muna ku 23 eza musebe nekati eza ezigani ngatusiza to god is that a free and fair electoral commission mu declaration of principles mu HD with the nations for ngatu final resolutions United Nations e organizing akalu okuva ku primaries doesn't matter. It's democracy. Okulonda kwa una kulumwa kwa primaries mu Uganda mona. No kulonda kwa ba member ba parliament kudibwamu. Kwanga nse betuka mwi awo. Era tumukubira yo buli wa mtu mukubira yo. Oyoka tumufumi aladi. Mwabagamba ati Museveni tugenda mukana akalwa mu kino ate wali option B. Teni option B. Tumufunzi liza dala paka chago ingali nye kontele. Kwanga ya kununu laika. Ya tuwe kuwe tufu. Teri. Mwano nyata academic papers mugende. Nga muzi nonya. Kwanga mulo za Museveni ni ajia kudega kwa funga. Tetuwe taga. Tumwe taga wachi tula. Nga akela kumache na amya chayo na agena muntezi. Nyamulika wa sika ya baba tono. Nyamukuya kusaluti obutono. Namukuma garuwen so mpiseo edachika zema de nokuita osatu naiba nange mwebere mu kitu kino mba foot soldiers mbadde tusaba honorable chagwanyi bakabaka abe benzori nga bwagenze buganda abe bunyolo abe toro abe buchiga abe nkole abe busoga chala yo babulire ensonga akasete kano kakwote kukwona tuka sukume kagwe mundi gumu kwa hivyo nawa nechi tuwa chilaba so maririza weba renyo weba ridala see you when I see you bye